Omwana asimatuse okuttibwa atwaliddwa mu kalwaliro akali okumpi okufuna obujjanjabi wabula nga tasobola kwogera. Biki bituuse ku banne? Abatuuze abazze okulaba ogubadde beewuunyizza omuntu omutima omubi ogwekalidde awo okukola ekintu ekifaanana bwe kiti. Omwana omuto oyo magezi ki agayinza okulaba nti omwana emigigi emito gye egigumiza ekibira? Kati kibanga nawo. Waddewo na wano omusazi w'enviiri amaze ebbanga ddene ng'asala enviiri nnyo naye era tumubuuza ebibuuzo nga talinawe yalabyeobua omuntu alina ekintu enkola eyo si mulungi munakamu era tukivumirira era singa baakwatiddwako amateeka gabeere nga gamulamula. Abaana babiri abasangiddwa wansi w'omuti nga bafu abatuuze kye bagamba nti kino kyandibanga kyakoleddwa omusajja alowooza nti abaana bano si babe. Abaana abaagudde ku mirambo gya bano batubulidde embeera nga bwe bagisanze. Yagenze kutasoma nti amaani n'ajja n'akira n'agamba abaana. Ndi wakusatu kumanya ku njogeri. Wabaddewo abaana ababadde bava okulima nga bayita ku kibanja kyange bwe bati. Ne balaba omusajja abadde antumirako ebinnya bya kasuulu. Bwe mugamba owaali. Waliwo abaana basatu naye nga babiri bafu. Ii wali ndabawo obwa ebigoye k'omuwala kangende nkeberewo kwanza genda omala okebera ng'omulanga n'agenda n'akeberawo waliwo obwana bubiri busatu akamu ng'agamba kali mukusa kwanza kanzigenda natuuseewo ng'obubiri bufu akamu nga kasa. Abatuuze ku kyalo kino bagamba nti kino kibakirabangako ku kyalo kyabwe ne bavumirirwa abaakoze ekikolwa kino. Okenkana n'omulenzi oba balongo abaagenza okuba balongo oyinza obasanga ng'oluusi balonga embeera mpisiza bubinnyo ku lusawa zino ndabanga abo abaana nga bange kubanga mpulira nga kya bulumi nnyo. Gwanga kati saa zino DNA zazze abantu buli omu yenna addukiramu DNA famili zikyankalanye olw'okuba nti buli omu asuubira olina abeera onaagamba bano abaana benina abateebereza okuba nti si babe. Saa zino kyekiri mu ggwanga buli woogenda wonna buli omu ayagala kutwala mwana ku DNA ku DNA ku DNA so nakyo kisoboka okubeera nti oba omwami oba omukyala yakikoze naye ngaomwami ebiseera ebisinga nti yateebereza nti maybe omukyala ayazadde abaana abo kuba abaana babo bwobalaba bwo tino batunuulira balina kwetegereza nnyo abantu bajja mu kitundu abapya n'emmotoka zitambula muno mu kitundu ekiro n'ababbi n'abatemu bano abatuuze balina kuba kosasi. Grace Namusoka asangiddwa n'omwana eyasimatuse okuttibwa atubulidde nti omwana asangiddwa nga tategerekeka bulungi olw'okuba nti abadde mu mirambo gya banne. Namugamba nti yeenyinya ne tubagamba tutaase ono omulamu tusooke tumutwaleko mu ddwaliro kyeyamaani n'amumpa nga yeeyonoonedde banne babadde bo beebaseewo bwe bati nga yeena alyena ekyemmanga ng'ali ku ngalanuuna ne tubagamba ono omulamu tumutaase. Shamimu Nalubyayi ajjanjabye omwana ono ategeeza nga bwe baamuwadde obujjanjabi busookerwako n'eddagala erivumula obutwa olw'okwekengera nti banne bandibanga bafudde butwa. Ate yeepabidde pabidde yenna so nitusooka ne tumulongoosaako ne tumuwako first aid so for us we just suspecting poisoning as we so ekyo kye twasoose okukolako naye kati ali mumbeera n'otutayinza. Zimugenda okuva ku DNA ng'abaana si babo. Naye bwe twetegereza abaana bano kirabika ba famire emu. Maama ne taata balabika bavuddeko obuzibu mu kulowooza. Okuvudde obuzibu abaana bano okutusibwako bulabe bufaanana bwe buti. Omubaka wa Pulezidenti e Kalungu Dr. Padde Kayondo agamba nti kino kyandibanga kyavudde ku butabanguko mu maka n'asaba abazadde obutateeka baana mu nsonga zaabwe. Naye tuvumira ebikolwa bifaananako bwe biti. Naddala kino kiyinza okuba nga kyavudde oba nga waliwo obutabanguko mu maka omu ku bazadde ye n'asalawo ensonga azikwate mu ngeri eyo. Kiyinza okuba nga oba kibadde mu bino bye tulaba ennaku zino ebyandaga butonde ng'omu ku bazadde oba omwami yasanze nti abaana oluusi tabalinaako kakwate ye n'asalawo ensonga azikwate mu ngeri eyo. Mirambo gy'abaana bano gijjiddwawo ne gitwalibwa mu ggwanika ekkulu mu ddwaliro e Masaka ng'okunoonyeza ku kyabasse bwe kugenda mu maaso. Fano ku Delta TV tuvumira ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka era tukutegeeza nti bw'ofuna obutakkaanya n'omuntu yenna mugende mu mbuga z'amateeka zibalamule.